wamo mugwangi ya DRC abasajja bana ba M23 bongedde okwerisa enkuuli bagenze bongera okuwamba ebibuga ebyenjawulo bongedde okubanga ate basemberera ebibuga ebinene munda mugwangi eryo mu North Kivu bongedde okubanga beriisa enkuuli bakubye amagye waliwo akabuga kamanyiddwa nga Gov si Goma naye Gov mwamubadde musiisidde amagye ga gavumenti yeggwanga erya DRC bakubye amagye ne bagajja mu bitundu ebyo ne beddiza akabuga ako mwabadde bateeka enkambi nga mubasinziira okubanga ate balwanirira ebitundu ebyeggoma n'ebitundu ebirala ebya North Kivu amagye gamaze okubanga gaamuka ebitundu bino oluvannyuma lw'abayeekera bano aba M23 okwongera okubanga ate batabuka Pulezidenti Tshisekedi wuuno avuddeyo n'asaba aleese drones okuva mu ggwanga erya China okusobola okwanganga abasajja bano aba M23 aleese bu drones okuva mu ggwanga erya China nakugamba nti Pulezidenti Felix Tshisekedi olunaku olwaleero ali mu kattu okusalawo kukyali kuzibu nnyo asalawo ki kubanga bannansi bamugamba tebaagala M23 tebaagala na presence y'eggwanga erya Rwanda mu ggwanga lyabwe tebajagalira ddala kyokka ate nga Rwanda editamininga kinene nnyo kwani agenda okubeera mu buyinza mu ggwanga erya DRC kati ayina okusalawo ku bibiri agenda ne bannansi agenda na ddoboozi lya bannansi oba agenda kutambula n'eddoboozi ery'eggwanga erya Rwanda jjukira ne Uganda gy'eri bonna balina interest mu ggwanga erya DRC kati awo wewali obuzibu kati bano aba M23 bongedde okubanga bafuna momentum why nti Rwanda yamuteekako akakwakulizo gy'onookoma okukola deployment gy'onookoma okukola resistance eri gye tuli naffe gye tugenda okukoma okukulemesa kati ayina okubalansinga ebibiri abala akalulu mu December ate n'abala ne ddoboozi ly'abantu bannansi b'eggwanga erya DRC kivulaba yataddewo na kino ekyokugamba nti ayinza okwongezaayo okulonda bannansi kye bali mu kwekalakaasaako olunaku olwaleero jjukira balina okulonda nga 25 mwabiri awo omwezi ogwa December omwaka guno naye Pulezidenti Tshisekedi ayinza okwongezaayo okulonda kuno nga bonna kugambye eggulo nti pressure eyo si yagirina waliwo invisible hand yemusindiikiriza okukola kino nti yongezaayo okulonda kati olwaleero bwe baba nga bamututteko ebitundu ebisinga obungi omubadde mumaamidde amagye aga gavumenti agalwanyisa M23 ekyo sijja kitwala twekitwala nti maanyi ga M23 nakugamba emabega wadde nti olwaleero basirise naye bali mu negotiations bali mu kwogera waliwo ebigenda mu maaso bingi wakati wa President Kagame ne President Tshisekedi era oyinza okulaba nga amagye ga Tshisekedi gakola withdraw okuva mu bitundu ebyenjawulo bye baali beddiza oba bye baali batwala nga bayambibwako n'amagye ag'ekibiina ky'amawanga amagatte agali mu ggwanga eryo naye nga withdraw eyo ngenderere oba ntegeke kaŋŋambe bwe ntyo kati okutuusa nga President Tshisekedi atudde ne President Kagame n'atula ne President Museveni owa Uganda ne batuuka ku nzikiriziganya Congo tegenda kutereera M23 tegenda kuvaayo egenda kwongera okwa advancinga amaanyi egajjawa okubeera nti eyinvedinga ebitundu ebya Congo ebisinga obungi ye Kagame ali mu kulwanirira abanyarwanda abali mu DRC kubanga bangi gye bali abamu bo bwe buvo kugamba y'ensibuko yaabwe bazaalibwa mu ggwanga lya DRC abaddukirayo okuva ku mulembe gwa Joseph Kasavubu ne baddukirayo okuva ku mulembe gwa Mobutu Sese Seko
neba dukira mugwange lya Congo abanyarwanda abo talk about de banyamulenge kakati ate Kagame yedali ikirira nti bano abaduka mugwange lya Rwanda abahutu wano mu bisere byekita bantu nebagenda nebadukira mugwange lya DRC nga baduse mugwange lya Rwanda basobola okukola retaliation basobola okukola revenge nebakomawo kubanga abahutu babamanyi baba kuba mu myaka egy'ataano ne baba goba kivola abantu bangi baddukira mu ggwanga lya Uganda as refugees abamu abafuuka n'abakulembeze they are not Ugandans but they are in power oluvannyuma lw'abahutu okubakuba ne babasindiikiriza kubanga bana abatuusi bo bwe bajja ne baagala okuggyawo obwakabaka mu ggwanga erya Rwanda kuba abatuusi bo balina embeera balina endowooza yaabwe nti for them they are leaders tebakulemberwa bo endowooza yaabwe bagamba ffe tukulembera ffe tetukulemberwa kati bwe baagenda mu Rwanda ne baagala okukola ekyo abahutu ne babakuba kivuula abantu twafuna ba Rwandese refugees nga bangi the likes of Rwigema the likes of Kagame Kagame yasomera wano yakulira wano na savinga ne mu government ya wano bifunga tena bagenda mu Rwanda amini America je yavu kubera ngate agenda akulembera mu RPF Rwandese Patriotic Front eriko lunaku olwaleero ninga byonna byonna yabikola ava wano okutendekebwa mu magye yakukolera wano so abakulembeze bangi oba abantu bangi abaava e Rwanda nga ba refugees and they are Tutsis abagobwa abahutu nga bamaze okuteekawo embeera y'okuggyawo obwakabaka nga bajjawo yali bali kabaka wo bali bamuyita omuntu ekirabika lye erinnya omuntu gwe bajjawo kati balina history munene nnyo balina ebyafaayo binene nnyo lwaki beesibye ku ggwanga erya Rwanda amini erya Congo so Congo tesobola kutebenkera olwaleero nontantiero nga waliwo abantu abasatu abatudde that is Uganda that is Rwanda and DRC ne babaako bibakkiriziganyako naye ogenda kulaba nga M23 eyongera okufuna amaanyi n'okutaataaganya DRC olunaku olwaleero.